kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu tuli wano ku lulwo Mukama tukuŋŋaanye nga famire okuwulira okuva gy'oli Mukama ziba zitusanze bwe tutawulira kuva gy'oli Mukama tunaakola bye twagala Setaani anaatuzzaayo emabega gye twava naye tukwebaza kubanga bwe tukuŋŋaana tuzinnyanyaamu amaanyi ne leero tuzze okuwulira okuva gy'oli kubanga ekigambo kyo ettabaazi eri emigere byaffe era gwe mugaati eri obulamu bwaffe ne tubeera abalamu n'olw'ensonga eyo omwoyo omutukuvu tukwaniriza n'ekigambo kyo omugaati gwo tukwaniriza mu kifo kino tukolemu omulimu ogw'enjawulo kigambo kyo leka kituwonye kigambo kyo leka kisibe emitima leka kinyige emitima leka kiddemu ebibuuzo byaffe weebale Mukama kubanga wooli watuuse dda nga ffe tetunnatuuka nawo mu linnya erya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu ffenna ne tugamba nti amen and amen mukubireko ne mu ngalo ezaabwe amen njagala mulabe funa wotula njagala mulabe Yesu njagala mulabe nga bwawula njagala mulabe nange leero Imba nange mulabe Yesu njagala mulabe Baba njagala mulabe nga bw'akola njagala mulabe nange leero obudala otudde njagala mulabe njagala mulabe Mukondo njagala mulabe nga bw'akola njagala mulabe nange leero wenyingimu katono njagala mulabe njagala mulabe Yesu njagala mulabe nga bw'akola njagala mulabe nange leero abeerima olugalo someone on your left and on your right. Say good morning, how are you? Praise the Lord. How is your life? How is everyone? How is your health? How are you in Christ? Praise the Lord. Amen. I'm Joseph Kawesa, the pastor of Harvest Time Church, Chitemu, just along Masaka Road. The Lord has blessed me to serve Him, blessed me to minister to Him the Holy God. Praise the Lord. I'm excited to stand in front of you and before you to minister to you the Word of God. Praise the Lord.
Did I hear someone say amen? Praise the Lord. Nga tutandika ekigambo kya Katonda, get ready. I just don't want people, talking and disrupting us. I want you to be, just right on point. Amen. Praise the Lord. Today, I feel to share with you the word about obedience. Somebody turn to me and say obedience. Turn to someone and tell them he's sharing with us on the topic of obedience. Obedience to the word of God. Amen. Obedience to God, obedience to the word of God, obedience to the voice of God. So it's all the same. So all we want to share is about obedience. You being obedient to God, to obey his voice, to obey him as God, to obey in every area of your life, wherever he speaks to you, wherever he directs you, wherever he commands you, whenever he commands you to do something, you simply obey. Praise the Lord. So, the danger that we face in our lives is when we fail to obey God. Whenever we disobey him, we suffer the consequences of disobedience. Amen? Whenever we disobey, when God comes, for instance, to me and says, Joseph, I want you to do this for me, and then I feel I'm not ready to do what God says I must do, then I will suffer sooner or later. I will suffer the consequences. I will suffer, there are things, there are, repercussions, there are results of disobedience that will follow. Praise the Lord. So it's very important for a believer, for a child of God to obey God. It's like, you all know God is our father, is our parent, and it's like your father, your biological father or mother, when he commands you to do something because he's your parent, then you must obey. You must obey whatever he commands you to do or he orders you to do. So failure to obey, that will lead you to punishment. My father used to beat us, used to, cane us simply because of disobedience. He tells you to do this, you do that, then you expect something in return. So in the same way, when God speaks to us, he directs us, he commands us to do something, and then you are not ready to fulfill, to do it, then expect some, bad results from your disobedience. So today, I feel to share with you, church, children of God, to share with you about obeying God. Amen. Turn to your neighbor and say, obey God. Brother, learn to obey God. Make it a point to obey him. Not sometimes, not in some things, not in some areas, but in all areas of your life. Wherever he speaks to you, obey him. Amen. Mugondere abanyabo ne basebo emitwana egijjudde obulamu bwaffe abamu muri wano mwebuuza naye nze nabaki nafiirwako ki nsabye nsiibye nsabiddwa nkoze byonna abamu mugenze ne ku point eyitawo ne mutuuka eri abasabye abakugu waliwo ba specialists ntero byogera wano era ng'omuntu oba oyagala omuntu okukutulako ekikwa gundi ogenda wa gundi oyo ye musajja aliko prosperity anointing ono ye mukazi oyo bw'akulagulamu ofuuka waddala era biteekwa okukola nabo bakola enkuŋŋaana ne babasuubiza ne revivals ne babagamba nti kasita onoolinnya wano ekigere oteekwa okukyuka embeera eteekwa okuvaawo oteekwa okulaba Katonda bingi nnyo bye batusuubiza naye ne tusigala nga tuli nga bwe twabadde bwe weebuuza emirundi emeka gy'otambudde emirundi emeka gy'osiibye emirundi emeka gy'osabye emirundi emeka gy'owaddeyo saddaaka emirundi emeka gy'otonye emirundi emeka gy'osize ensigo emirundi emeka gyeweemazeeyo naye embeera n'egaana okukyuka ebiseera ebisinga bannyabo ne bassebo ekyama kiri mu kugondera Katonda ekyama kiri mu kugondera ddoboozi lye emirundi mingi mu abaana ba Katonda mukimanyi nti Katonda bw'ayogera n'omutima gwo okimanya ng'ayogedde ebiseera ebimu oba oyagala abantu bakuwulirire Katonda musumba nsabiraako ne bifaanana bityo naye ebyo byonna byakwekweka nga Adamu ne Kaawa bwe beebikkako amaki amakoola oba weebikkako naye deep inside of you okiwulira muli nga waliwo ekintu Katonda kyakubanja
okiwulira omwoyo wa Mukama yakuweebwa ali mu ggwe ayogera smartly n'eddoboozi eriwulirwa munda naga naye Mukama akwagaza kino. So when you choose to disobey kiba kitegeeza ne bwe banaakola emikolo ne bwe banaakola byonna biri byenjogedde tebijja kukukola ki kukugasa, tewali kijja kukuyamba, byonna bijja kugwa buki butaka. Bannyabo ne bassebo oyinza okukola ebingi n'otofunamu ngamba mu Katonda naye n'okola ekintu kitono kugonda n'ogondera Mukama nekikutwalira akaseera katono nnyo okuddwamu. Kakati ekyama kiri wano omanyi ebintu bya Katonda nabagamba dda kanisa nammwe abali abandaba nti kyovumbula mu Katonda kyekikolera. Ebintu bya Katonda byonna byekwese naye nga byangu nnyo okuvumbula senga oba ogonze. Amen. Byama, they are just byama. Ovumbula kivumbule. Kati bw'oba tonnavumbula otawaana nnyo obeera mu bulokole obuli miserable, obeera mu bulamu obw'ennaku obukaaba amaziga. Abajja be bakuyitako be bagenda, abalokose ejjo be bayitawo be bagenda, abasabye ekitono be bakuyitako be baweebwa. Gwe n'osiiba n'otwala ennaku ana, n'otwala ennaku abiri, n'otwala ennaku asatu, n'okola abalabye batakoze, ate n'olaba nga bo bafunye results, n'otandika okwemulugunya ng'oga nti Katonda asosola. Katonda tasosola, naye bo bano abantu kye bakusinga nti balina ebyama bye babikkulirwa, gwe by'otobikkuliddwa mu kigambo kya Katonda. Bannyabo ne bassebo njagala mwegombe nnyo okuyigirizibwa. Okuyigirizibwa kujja bawonya emitawaana mingi nnyo. Okusomesebwa, okuyigirizibwa ekigambo kya Katonda n'okitegeera. Waliwo ebintu byempulira naddala ku balokole era nandisabye bwe nti abooluganda mwenna gye tuli abalokole mu Uganda, abalokole mu nsi yonna, wherever we are, let's change only this time. Let's change. Let this coronavirus be the turning point for every single life of a believer. Tutandika okwekenneenya n'okukyuka. Nasomesako ku Musa bwe yeekenneenya. Ekiseera kyatwala mu kwekenneenya kyamuleetera okuwangaala ennyo mu kukola emirimu gya Katonda. Amiina. Nina ekintu kye netegereza nti ekkanisa nga tennaba kugenda mu lockdown, kanjogere ku ye Uganda gye nsinga okumanya. Abantu twalinanga nnyo okukyamuukirira, twayagalanga nnyo okukuba enduulu, kwegambanga kyolowooza nti Katonda ateeka okukola ku luno, kasita osaba ennyennyinnya eddoboozi ne lifa, n'osinka n'oluganda n'omugamu owooluganda ng'andudde nga sikulaba. Oluganda tubadde mu kusaba, omanyi tubadde mu nnaku nga 40. Ebyo nga byolowooza nti Katonda byayitamu okukola. Katonda takolera mu ebyo. Katonda takolera mu kufuula maloboozi. Katonda takolera mu kulumwa njala. Katonda taliwo okunyigiriza. Katonda taliwo okwegamba to punish you or to, like he's not Satan. Setaani yanyigiriza, Setaani yakuba kibooko. Tulina endowooza eyo okwegamba bagituteekamu abatusomesa ebintuntu. Katonda si bwali bwatyo. Katonda akolagana na kigambo kye. Ekigambo kye bw'akyogera, akyogera bwa si mu bbanga, akyogera eri abantu be, eri abaana be. Kasita okiwulira n'okiteeka mu nkola n'okigondera, results nga zirabika. Gambako nti amiina. Muntunuulire mwenna. Ekigambo kya Katonda y'ensonga, si ekigambo kyayogedde ne kitaddwamu. Not responding. But whenever God speaks to you and you hearken to the word, you respond to that word and you act upon it, then the results will come. Amen? Simple. You don't need to struggle a lot. There is nothing like struggling in the kingdom of God. We can struggle in this world. We can struggle with life. That's okay. You can struggle when you study, when you are in school. You can struggle in all sorts of manner. But with God, in the things of God, in godliness, there is nothing like struggling. Amen? It's God to speak. I hear and obey and put in practice, and the things will go well with me. Simple. Bayibuli eno yonna ejjudde abakazi n'abasajja abaagondera Katonda. Ensonga yali ya kugonda. Just kugonda abooluganda. Kugonda bugonzi. Obedience. Amen? Si kusaba nnyo. Waliwo abaasaba kituufu. Naye ne bw'osaba nnyo waliwo abaasaba ne batafuna. Kubanga baasabiranga mu butali bwetoowaze, mu butali bugonvu. Waliwo abaawaayo nnyo naye eggulu ne litakiraba. Kubanga baawaayo naye ne batagonda. Nga bawaayo ng'amagezi gabwe, bawaayo nga beetulinkiriza, bawaayo kuba balina abalala bye balabye bawaayo. Waliwo abaawaayo saddaaka
ne bawaayo ne batta ente ne bateeka ku altar ne bakola byonna naye ne batasiimibwa Katonda kubanga temuli obedience. Katonda asooka kwogera obedience kyeki. Bwe njogera ku kigambo obedience wateekwa okubeerawo two parties, Katonda n'omuntu. Amiina. Tewasobola kubeerawo bugonvu ng'omuntu ali omu bw'ati. Muntunuulirira mu ntegeere. Tewasobola kubeerawo bugonvu ng'omuntu ali omu bw'ati. Wateekwa okubeerawo abantu bameka? Babiri. Gamba nti babiri. For instance, kanzirire mami ne daddy. Peace ne daddy, jangu peace. Kakati mundabe nga nze daddy. Waliwo ani? Peace. Peace is my daughter. Kakati daddy, our instruction, ani? Peace. Peace. Naawulira daddy. Na kolabo kino okutuuka okukwateko. Naawulira daddy kyakoze eki? Kyagambye. Naawulira daddy. Bw'omala okuwulira daddy taata kyagambye bw'akiwulira n'ateeka mu nkola. Peace bw'amala n'akola kyennyini kyemmulagidde n'akiwulira n'akikola. Ekiddirira ki? Kusiimibwa. Ekirala kuweebwa kirabo. Ekirala kwebazibwa. Naki? Kukulaakulana. Kweyongera. Ndi wadde mbomuwa n'ekirabo ne mugulira olugoye kubanga yakoze eki? Yagonze. Kati njagala mumpulirize mwenna. Tosuubiranga kintu kyonna kuva eri Katonda ne kijja gy'oli nga togonda. Nkiddamu. Tosuubiranga Katonda okuddamu essaala yo tegenda kuggwamu jjo na luli okuggyako ng'ogisabira wakati mu kukola ki? Mu kugondera Katonda. Katonda bw'agamba nti kola bw'oti, you respond and go, I will do that, and you happen to do it, then results will come. Praise the Lord. So Bible eno eri very nga tugitadde wabbali. Abaana ba Katonda nze ebintu bye mukola simanje mubijja. Tulina ebintu bye twagala okukola kwegamba it's like tulina tradition oba ddiini. Bwe ndokoka ntandikirawo okuyiga okusaba okw'olutambi. Si kibi okusaba naye bw'osaba obusabi mujjukire ffe bwe twasabanga mwe temwaliwo abamu n'abamu mwakikolako naye buwalabuzi taata oli mutukuvu Katonda oli w'amaanyi Katonda oli mutukuvu n'okanula amaaso Mukama oli mwesigwa Katonda wange kitange ogenda kukola ki? Twabanga n'oluganda omu nga yasaba agamba Katonda muka kitange Katonda muka kitange nga tolina kigambo kyakyowulira wa luganda oli kyayogera naye ng'ayogera ekigambo kimu mu Katonda taata muka kitange. Ne wabeerawo omulala nga yagamba taata atange taata atange kwegamba kiri awo lutambitambi. Tulinga abaafunayo eddiini eyawukana ku ddiini ziri naye ng'eryawo yo ya lutambi kutontoma bigambo. We don't do these things by realizing, by understanding. After being taught, we put what we are taught in action. Praise the Lord. God is our Father. He wants to commune with us. He wants to talk to us. When He speaks to us, when He speaks to you, brother, He says, my son, I want you to do this for me. You say, here I am, Lord. I'm more than ready to do. And once you move out to do what God has commanded you to do, results will come. It is automatic. It is not even a miracle. It has to happen because you are obedient to His word. Hallelujah. Naye bw'obeera omwana atawulira, Bayibuli ega nti obusungu bwa Mukama bububuukira ku bwana oyo, omwana oyo atakola ki? Atawulira. Obusungu bubuubuuka. Ne bw'embeera dadi bwe ndagira giant kola kino n'atakikola, ne muddamu enkya n'atakikola, obusungu bwa dadi bubuubuukira ku mutabani oyo atakola ki? Atawulira. Kyova olaba nti ffe tuba tulowooza nti Katonda alina ffe naye nga yatuvaako dda because of disobedience. And sometimes disobedience is created by lack of hearing or listening. We don't even spare time to listen. That's why when we go for prayer, all we do is to pray without listening. One time I told you and I said, prayer is communication between you and the Father in heaven. You speak to Him, He will speak back. When He speaks, you listen. Let me tell you, when you talk to God,
The Bible says he listens. Him, God does what? I want to hear someone say he listens. When you talk to him in prayer, he will listen to your prayer. And after listening, he will respond. He will speak back. What do you have to do? When he speaks, you listen as well. You keep quiet, you keep silent, you take a moment of time to listen so that you understand what he says. When he speaks back to you, you have understood what he says because you have listened, then you will activate, you will act upon his word. You will act upon what he says, do this or that. Bw'owuliriza otandika okukola ekyo kyennyini kyakulagira okukola kati awo tewajja kubeera miggo, tewajja kubeera punishment, tewajja kubeera Mukama yeebazibwe ennaku buyinike. Naye kikaali abalokole mwaka ku mwaka nsabirako pasita munsabireko pasita sabira bizinesi yange. Bwe wali otandika bizinesi eyo wawulira Mukama? Katonda yakuwa direction. Nkubuuza ekibuuzo, bwe wali otandika okukola kyokola Katonda yakugayidinga? Did he talk to you? Did you meet somewhere that day? Did God come or did you go to him? Did you exchange? Mwayogerako n'ayogera n'oddamu n'owuliriza n'akuwa guidance n'akuwa direction n'okolera ddala kyeyagamba. Bwe wakikola olowooza wandirabye ebyo ebivuddemu nga kufiirwa, wandirabye kapito yo ng'aweddewo, wandirabye amagoba nga gafa togafuna, wandirabye ebisirani omulogo yandiyinziza okusimbira eddagala n'akusimbula nga Katonda ye yakudirectinga. Kitegeeza wakola bibyo. Waliwo ebiseera ebisinga bwe tuba tukola ebyaffe nga tutandise okukola bizinesi zaffe, tutandise okukola ekyaffe, tumweyawulako ne tukola kyaffe nga ne bwenkubuza gundi watandika adiwe eno naye Katonda yalimu. Yagamba atya? Yakudirectinga atya? Yagamba mu location eno yakugamba atya? Ojja kungamba ne munnaye nalowooza bulowooza n'enkola. Kati bwe bimala okufiiririra ng'otandika okwekuŋŋaanyiza abasumba ne bannabbi bajje batandika okusabira n'okufuka ku kifo eky'amafuta musumba jangu anointing ekifo kino. We are like witch doctors, we are practicing witchcraft. But this is simple. Whenever you think of doing something, go before him, consult, mubuuze. Bwanaga mutabani, don't tokiyingirira, totawaana kubanga tojja kufunayo mukisa. Omukisa tegujja nga magiki. Omukisa baguteekerateekera, gutandikira Katonda kwogera naawe. Nsisinkano yo ne Katonda ne mwogera n'obeera very sure. N'akugamba nti mutabani genda otandika obuweereza. Bw'onooba obutandise tolyetaaga kino, bw'onooba otandise kino tolyetaaga kiri, naye gwe genda nga bw'oli toweetaaga miliyoni ya sente, toweetaaga kino, gwe genda mu kitundu kola bwoti ne bwoti. Buli bw'okola kye yakulagira n'otandika okukola kye yagamba. Bw'agamba nti genda onoone omukyalo oli mukole naye nonooyo, genda onoone Owooluganda Muteesa mwegatte mukole omulimu. Bw'ototeekemu gwe yagamba ekkanisa ejja ttambula. Kasita onoononoza n'oteekamu b'ataakulagira ye tabbu. Mujjukire bwe nabasomesa ku Musa. Bayibuli egamba Mukama n'amuwa n'abantu banaakola nabo. He obeyed. Bw'ogamba nti Yoswa ye yaliwo yekka mulembe ogwo oba Alooni. Waliwo abantu bangi naye bw'akyagendako n'abo kubanga God the Father has directed him to those people. And now he has obeyed. Agenda kufuluma agenda akole naki n'abantu abo. So buli lw'okola n'abantu abatuufu be baluwa beebo Katonda bakudirectinzeeko. Ekifo ekituufu kye kiriwo olw'Oluganda kye kifo ekyo Katonda kye yayogerako nagga nti nkutumye ngende nabazizi. Mwaka ky'omutuufu kye kiseera kye yagamba nti mu kiseera bwe kiti bwe lulituuka olulituuka. Bameka basoma Bayibuli nti awo olulituuka. Mukama n'agamba nti awo olulikola ki? Appointed time according to him. Bw'okolera mu appointed time ya Katonda you will prosper. Why? Because you have obeyed and worked in the time frame of God. Gamba ko kyamina. Naye buli lw'otandika okuyiiya n'okola ebintu byo gemaziga zembooko ze challenges bwe kukaaba bwe buyinike bwe kufiirizibwa buli kyokola tekimmuka buli kyokola kyekifa. Abalala bwe bajjanga bayitawo nga olowooza nti balina Saamu Magic. Kyokkola tulinayo n'abatugambye nti oyo munnange alabika agenda mu nnyanja, balabika bo be mulaba basaddaaka abantu ogaggawala bwe balowooza kubanga ye agezezzaako ne bikola ki
ne bigaana lwaki biganye kubanga ebintu abitabula tamanyi bayibuli kyegamba bayibuli yogera ku bugonvu obedience whenever you are not obedient to God you will suffer all your life year after year day in and day out you will suffer brother mwana gojja kusafaringa namwe abakola kosi mu ssomero bwe munomala gasoma kyonna kyonosoma you never succeed. First seek the Lord, take your time before God and he will direct you. The Bible says he will order your path. Amen. Ajja kulagirira amakubo go. Commit your ways to the Lord and he will direct your what? Your path. He will direct your path. Just, you know. Chovola nti mulimu abantu abamutafa nayo. Amina. Daniel bamusula mu mpologoma asigala akada. He is very sure when wali alimu appointed time. When wali yawulidde okuva eri Katonda ye n'agonda kati zino empologoma baziri 15 nga zimaze wiiki 2 tezirina tezijja mukola kubanga obeyed ali accurate mu byakola empologoma temulinaako buyinza. Gamba ko kyamina obwavu tebukulinaako buki kubanga oli mu kkubo ki tuufu. Amina. Ebisiraani tebikulinaako ki buyinza kubanga oli mu kkubo tuufu. Naenda bya balokole batya emizimu ndabya abalokole buli kaseera atambula akanula amaaso tenda buli wayimirira buli kaseera abeera ku bunkenke simanya ndaba kyenkola kubanga tali very sure kirabika wano balozeewo kirabika fire yogera ko fire tulinga abalalu bennyini kyovulaba tebatwengatta nako oyagamba ngende mu balalu abawedde emirimu otambula okanula maaso buli woyita olabawo muzimu balabikaliwo omuzimu ekinyonyi kinamuŋona bwe kiyitawo gwa muzimu fire ng'okuma omuliro tutambulira ku fire bannange mulirya ddi ku mbizi ne muba n'emirembe gyammwe. Mukama yebazibwe omuntu bw'abeera ng'ali mu kuba ettuufu ng'ali very sure nagondera Katonda business gyenkola Mukama yandagirira naŋŋamba olikola bwoti bwe yaŋŋamba okutandika bwe natandika n'emitwalo 2 naŋŋamba nti nandaga bwe nakwata n'ebbandaali ya miliyoni 2 kati ndaba business eri mu miliyoni 2 kati ne bwokeera nga bataddewo embugo tojja kanula maaso buli koolabye fire yoka nowekeesega nowangajja nokanula maaso noyita bafuka w'amafuta bayiwa w'amafuta n'okola obukolomooni ebyo byonna bukodyo na bintu bubonero bulaga kutya. That's a sign of fear. You are not confident of what you are doing. Praise the Lord. But if we are sons and daughters of God, of the Most High God, we are accurate in our way. Byetukolanga tuli accurate. Yayogera naffe yatulagirira byetugondera Katonda tuli bamukwano naye. Mwana wange tubeera n'oluyimba luno mukuma ku kamwa kafulugama ntambulanga sitya olw'omusaayi ogwayika kwegamba empologoma ne bwe zeetooloola asigala ayimba ntambula nga sitya. Setaani ne bwajja n'atuula wali mu ntebe ye nga yeebase n'agolokoka n'amulaba nga awanisa amayembe bw'ati tatandika kwekandula nafa ogenda asigala tatidde kubanga alina accuracy alina confirmation mu ggulu. Gambako nti amiina mu linnya lya Yesu. Bameka bategeera kye ŋŋamba. Tujja tambula obulamu obutaliimu kutya. Bano abasajja ba Musa awulira buulizi Katonda n'amugamba nti baabo Farawo n'amagaali ge gaago gajja n'amugamba nti golola omuggo gwo ku nnyanja muntunuulire mwenna. God orders Moses to stretch forth his rod on the Red Sea. N'agolola omukono omuggo gwe bw'ati bw'amala okugula amazzi ne gatandika okukola ekkubo. Lwaki? When God orders him, when God directs him, stretch forth your rod, he obeys and does what God has told him. You don't see anywhere the Bible says awo ne bamala okusiiba essaawa 12. Tolina bulaba Bayibuli wegambira nti awo ne bakuŋŋana ne bakwata emikono ne bagoba emizimu ne bagituuma erinnya ogwo baguyita nakasandali ogwo kakati tugugoba tuyogera nagulo naawe leetayo ogugwo. Tebalina budde bw'ebyo. Mukama bwamuga golola omuggo takuba muggo agolola ki muggo. Bwamuga golola omuggo tanyeenya mutwe agolola ki muggo.
bw'agamba oggolola omuggo n'ogolola omuggo ekkubo lijja kulabika. Gamba nti lijja kulabika. Yogera ogenda lijja kulabika mu byenfuna. Lijja kulabika mu by'okusoma kwange. Lijja kulabika mu future. Lijja kulabika mu famire. Lijja kulabika mu byensimbi. Lijja kulabika mu buli kyenkola. Gamba konti amiina. Banyama ne bassebo tutandika okugondera Katonda mu buli kye tukola. Kamba buli omuntu asobola ogenda mu banka n'afuna obukadde 10 n'atandika bizinesi. N'ogondera Katonda n'agamba ntandika okwokya gonja ne kasoolya nga yakulagidde nga bwe yalagira Musa. N'oyokya gonja wa siringi 15,000 oba enkota n'ogigula mu kitundu oli n'atandika n'obukadde 10 mu myaka 5 ng'oli naggagga asuubula China. Okusinga ng'oli lyaggwawo kubanga yali magezi mapange. Teyalindirira Mukama, teyawulira kuva eri Katonda agondera ekyamulagirira. Bavubukamu abatudde wano bwe munaagondera Katonda mujja kukola ebinene. You will do exploits young as you are. You will start up big businesses just young as you are. You can start up a big business while you're still in school simply because you obeyed God. Somebody say amen. Eyo yenjawulo wakati w'abalokola abagonda n'enjawulo wakati w'abalokola abalalula abakola obukozi. Ovaalira kubanga wali mu church y'egindi nga service bagitandika bati naawe noddayo eka n'okola ekyo. Bw'wali egindi mu revival y'egindi batambula n'eccupa z'amazzi naawe noddayo n'ofuna eccupa. Bw'wagenda ewa nabbi Bright gundi n'aleeta akadomola k'amazzi yakajja Isirayiri bonna n'abagabira naawe bw'oddayo mu church y'ewammwe ng'ogamba abasabi abeegayizi bannange tufuneyo obudomola. Yengeri gye tujja okuwona, yengeri gye tujja okukulaakulana. Ebyo bipange, ebyo biyiiye, ebyo bikopperere. Tandika okugondera eddoboozi lya Mukama kye ligamba. Genda olindirire Katonda. Bayibuli egamba nti abalindirira Mukama yiga okulindirira. Omusajja agamba nti nalindirira Mukama n'okukola ki? N'okugumiikiriza. Lwaki omulindirira eddakiika 2? Mulindirire bw'aba tannayogera tovaawo. Bw'anaatandika okwogera naawe ajja kuwa direction. Ajja kuwa ekigambo ekikuwonya accident ezinajja. Ajja kuwa ekigambo ekigenda okutandisa bizinensi entuufu. Gambako kiweewaawo mu linnya lya Yesu. Bandika bategedde ekigambo kya leero. Hallelujah. Lubeerera Essula 26, Genesis chapter 26. From verse 1, the whole chapter, it speaks, it talks about Isaac. The Bible says there was famine in the land. As the Bible reads, there was another famine in the land in addition to the one that had occurred in Abraham's time. Chitegeza, this is second time when famine was invading the land. Okay? And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, and at Gerar. Verse 2, the Lord appeared unto him. Listen to me, hear me. Listen to me, hear me. The Lord, somebody said the Lord, appeared to him and said, when God says you listen, when God says you open up your ear. You remember when I said small mouth, big ear. Bulinjiri gyenjogera wanekwatagana. Small mouth, toyogera yogera ngoli maso ga Mukama. Gwe yogera weka, era Mukama, era kaka, Katonda Mukama. Mwalugamba lokolabo n'asontera wayise ku church nga basaba kusaawa emu ku makya. Ne basibawo nga basaba naye nga tawummudde alinga olutambi. Ne busiba ne bukya nga tawaddeyo kaseera Katonda yayogere. Verse 2 says, and the Lord appeared to him and he said, do not go down to Egypt to live in that land. Togenda Misiri. Kitegeeza Mukama yajalemye omutima gwa Isaaka ng'enjala erumbye ensi mwali. Nga pulaani ye yayogedde ne mukyala we abeebase. Ayogedde ne mukyala we. Amuga omanyi mami, engeri yokka gye tuyinza okuwona Rebeka. Tuve wano tudduke nawulidde nti Emisiri waliyo ekyengera. Emisiri waliyo emmere nnyingi. Emisiri amatooke gavuluuja. Omuceere, omupunga n'ennyama gy'ebiri. Naffe tetusobola kufa nga bakaki bakafeero. Abantu bonna bakulumukuka bayingita bakkirira wa? Mu nziremu. Naffe tugendewa
olwokubiri n'omugamba nti Mukama n'alabikirani Isaaka n'amugamba nti teweetantala okugenda e Misiri. Bw'okimanyi mutunuulire mwenna Katonda ayinza okugaana ogenda osuubula e Dubai nga wewali bizinesi. Bw'okimanyi nti Katonda ayinza okugaana okuyingira akeedi ng'abantu bonna gye bavugira emmotoka. Katonda nagaana gwe okugenda. It's not about those people. It's about me. Somebody say it's about me and God. Take emikono gyo mu kifuba ga it is about me and my heavenly Father. It's not about the majority. It's not about what people do. It's not about what people plan to do. It's about what God speaks to me as an individual. Somebody glorify God. Hallelujah. It's about to me. Mukyala Kaweesa tulekeraawo okugendera ku lujjudde lw'abantu. Bagundi bakoze kino nammwe mukole ekyo. Mami tugire kino nabadde niwa musumba gundi bagize kino. Nabadde ku TV nendaba nga bakola kino nedda naffe tugire kino. That's not the blessing. The blessing is not commanded your way after looking at what the majority does. The blessing is commanded to come your way when you listen to what God says. Say amen. And the Lord appeared to him. How many of you are ready for God's appearance? That makes the point. That makes the point. Katonda bajjajendi ensonga brother. Sifayo bantu bameka batachanchaalira. Sifayo bameka bantu abatajja wange. Sifayo bameka bantu bameka batampoze. Sifayo bantu bameka batanyambye kumpa kapito. Twemulugunyiza abantu abatali batuufu. Twetaaga Mukama tetwetaaga bantu. Bwano Isaaka mu mbeera ye yali teyeetaaga bantu bansi eyo. Yali teyeetaaga Misiri. Yali teyeetaaga byengera. Yali yeetaaga kuwulira ddoboozi lyani. Teeka omukono mu bbanga ogamene Mukama neetaaga kuwulira ddoboozi lyo. N'amugamba nti teweetantala okugenda e Misiri. In other words, Bayibuli yandibadde egamba nti e Misiri wadde waliyo emmere nnyingi, waliyo bogoya, waliyo ensujju, waliyo omuceere, waliyo enkoko, naye tokola ki? Awo nno abantu bwe batandika okugobera emizimu. Musumba olaba ŋŋaana atuga naŋŋaana okugira ekitugundi sijja kukikola ekyo mazima ddala. Ne musumba naye talaba kati ekyo mizimu gyennyina yekyaki ŋŋenda givaamu. Naye nga Mukama ayogedde n'omusajja we nti akugambe nti teweetantala wadde biringa ebifuna. Wadde omusajja oyo yalinga omugagga teweetantala omufumbirwa. Wadde obufumbo obwo bulinganga obulabika teweetantala okikola. Wadde eggwanga lya Amerika linganga eriwereddwa omukisa teweetantala ogenda. Wadde ekintu gundi kiringanga ekikola. It's not what God says. Do exactly what God says you must do, and when you do that you'll prosper. Hallelujah. Bayibuli egambye etya? Olwokusatu. Wano olwokubiri yamugamba olwokusatu. Stay in this land. Somebody turn to your neighbor and say, stay. Mutunuli omugaya, stay. Stay. Kadde mwenyeuni gena. Kamuganda. Awo nno waliwo sacrifice mutunulire mwenna. Abantu nga basiba ndogoyi zaabwe bakkirira. Emmere eri Misiri. Ate yabwereere. Bannanga abalinnyayo baniigina banyirira. Wano mumaze ennaku wiiki tewali kaakulya. Mukama ajja agamba nze Mukama ŋŋambye stay. Buli omugamba stay. Bameka abasobola okugondera ekigambo stay? Bameka abasobola okusacrificinga obulamu bwabwe ne bagamba I will hearken to the voice and I will stay? That's where many of us fall. We fall. We can't endure hardship. Bawiriza bannaffe bangi batulese. They couldn't endure. They couldn't stand. Nga waliwo ababawadde means enyangu, waliwo ababalagiridde ekkuba erigaggawala amangu, waliwo ababagize nankani. Ffe tajja tusiba, nze tajja kunnemeza. Naye weebuuze nti bukyogenda okungudde byenkanaki? Zero. Why? You didn't hearken to the voice. Nebaza Katonda ku lwa Isaaka tumukubireko engalo. Mukama bw'amugamba nti stay, zikube zivugire ddala. Mukama bw'agamba Isaaka nti sigala,
wabere wagamba munenti go kusigala mwana gwe sibawulira bali awo nja kujja mbu atule omuntu oluyi muganti go kusigala newankubadde nga wosigadde walinga awaavu newankubadde wosigadde walinga ewatali mmere newankubadde wosigadde walinga ewatafuna yiga okusigala kasita Katonda agamba nti sigala. Isaaka mukubira engalo mwebaliza Katonda. Mukama bw'amugamba nti sigala, stay in that land as a foreigner. By the way, he was a foreigner even. Foreigner oba tolina bwe twajja ekitemo okutandika echurch. Jesper, if you can remember, twali tetulina dduuka we tuyinza kwewola because we are foreigners. There was nothing like a shop where they knew us. Not even a market, not even a grocery. We started a church, no money, no nothing, no food, but we have to stay. Because God had directed us to plant a church in that locality. It wasn't easy, but we had to obey. It was the only choice. Obedience is a choice. Somebody turn to your neighbor and say, to obey God is a choice. Amen. Wabera wo alternatives ki endala. Wabera wo amakubo amalala muteesa. Bayinza n'okunonolwa ne bagga waliwo ddiiro ogenda kweyalinga byuma California. It is up to you to choose. Katonda bagamba stay. However eri bakusuubiza omutwalo gwa $1 buli mwezi. Stay, hearken to the voice of the Lord. It will be more blessed. It will be a blessing to you to stay than to go. Bible yagambye where you are a foreigner as a foreigner, and I will be with you. Kambabuuze okugenda e Misiri n'obeera n'emmere n'okusigala mu nsi gy'oli foreigner n'obeera ne Mukama, kiki kye wandikoze? Eno olina emmere bw'ogenda naye nga tolina Mukama. Okusigala eno olina enjala naye ng'olina Mukama. I want you to think about that. This is all about, is what I'm talking about, what it means to obey God. Hallelujah. Obeying God is not an easy game. It's not just a game. Tennis. It's not soccer. Oh, it's a sacrifice. Praise the Lord. He has to choose to stay. The land of famine, yet he's a foreigner, no friend, no comrade, no relationships, no family, but he has to choose to stay because God will be with him. Tugende mu maaso. For I'll give you, I'll be with you, number one. Number two, I'll bless you. Okyusinga ki? Okugenda ewali emmere naye ng'omukisa gukuvuddeko. Mutunuulire mwenna abooluganda. Kikugasa ki okuvuga emmotoka nga tolina mukisa gwa Katonda? Kubanga abalokole b'ennaku zino mu abandaba mulowooza nti okuvuga emmotoka ennene gwe mukisa. Omukisa nagusomesako wano nga tutandika COVID. Nagamba nti omukisa si ebintu ebiggwawo. Omukisa gwa Katonda ye Katonda okubeera naawe. Amiina. Agamba nti eri balina emmere naye tebalina muki? Mukisa. Gw'osigadde mu njala naye onnina, kitegeeza olina ki? Omukisa. Bw'oba olina omukisa, Sumba Fred oba olina byonna. Emmere oba ogirina, obugagga oba obulina, ettaka oba olirina, zaabu oba omulina, emikwano oba ogirina, feeva oba ogirina, nga ne mu ggulu ogenda. Wandigambyeko nti amiina, amiina, amiina. That is what we call the blessing of God. The blessing of God is to obey God. Whenever you obey God, total obedience, then you are blessed. Not that you have a big hammer, you have a big car, a 4x4. Not that you have a fancy house, a wonderful house. No, that's not a blessing. It's materialism. It can fade away. The blessing will remain. Hallelujah. Isaaka n'abeera mugezi. Bannyabo ne basebo abalokole b'omulembe guno mbakubira omulanga muyiga okulondako. Muyiga okulondako. Kola bw'oti. Muyiga okulondawo. Kyekyo choose. That is to make choice. Muyiga okulondako eky'omuwendo ekisinga. Olwaleero gamba omuntu nti omukisa guli mu bokisi eyo.
4x4 eri wano ng'eyimiridde gireti ne kalina ajja kulekawo bokisi y'omukisa wadde katono akwate 4x4 ne kalina agambe mukulu batulabire tayawula tasobola kulondako. Balina omukisa abantu abo basobola okulondako abalala nga babasekerera naye nga balondako ekisinga obulungi. Mujjukire omukazi Maliza ne Mariyamu. Yesu yayogera ng'oli yemulugunya n'agamba nti mazima ddala Mariyamu alonzeeko ekisinga obuki? Bannange obuki? Mariyamu akoze ati ekikola ki? Ekisinga obulungi kye kyali kiriwa. Oli ategeka asiika magi, asiika nkoko, evvumbe liwunya akaloosa mami wali ng'afumba. Bannange ani atandyagadde kwagala kifi kya nkoko naye mbona atudde ku bigere. Alonzeeko ekisinga tekiwunya kawoowo essaawa eno. Essaawa eno tekiraga supu naye mugezi. Abantu abalondako balengera far beyond, balengera after. Wano wabeerawo katini ne batunula emitala weeri amaaso ga bulijjo gye gatalaba. Balina omukisa basobola okulengera abalala bye batalengera ne babironda. Balokole b'ekitemu muyiga okulonda ebituufu. Togwa lwa kagaati, togwa lwa kagoyo, togwa lwa mukwano, togwa lwa fujjo. Yiga okulondako ebyomuwendo ebitali kuggyibwako okusinga ebiggwawo amangu. Gambako ti amiina. Hallelujah. Kambuke tugende ku verse 5. Waliwo ebisuubizo njagala munsomere essuula eyo yonna. Olwokutaano lugamba bwe luti. Verse 5. Because Abraham listened to my voice. Addayo ate. Katonda buli muntu awuliriza eddoboozi lye obedience. Addayo n'amujuliza agamba Isaaka mutabani waani? Wa Ibulayimu agamba ne dadi we yakikola sikisiba ku ggwe wekka Isaaka. Tuddeyo ne kitaawe yakola ki? Yawulira because Abraham listened to my voice and kept my mandate, my commands, my statutes and my instructions. Your Bible is gundi enjakula endala King James yange egamba he obeyed. He obeyed. Somebody say obey. Abraham obeyed my voice. Natakoma obeying atoka. He kept my statutes, my commands, my statutes and my instructions. Abooluganda mutunulire biyita mwenna oyagala okulaba ku mukisa ogusigalawo ogutali kuggyibwako si myaka 10 si myaka 2. Gondera Mukama, kwata endagaano ye, kwata ekiragiro kye nga bwe kiri. Tofaayo abakulesa emirundi emeka abagenze mu maaso ogenda kubalaba nga basaanuuka ng'omuzira naye olibeerawo n'abaana bo mu linnya lya Yesu. Gondera Katonda ne bwe kiteetaagisa, gondera Katonda ne bwe kireetera obulumi, gonda weereza n'omutima gwo gwonna. Waliwo oluyimba oba mukyala Kristo yaluyimba, gondera n'omutima gwo gwe Mukama yalimanye ebibyo gwe nire ku gwe. Munyambe mu luyimba mulowoozeeko, lowooza ebigambo ebyo. Ati alireete ebyange mu biro ebiriba bisaanira. Kamume gw'omanya omutima gwange. Owulira ebiro bwe biriba nga bituuse. Waliwo ebiro bwe bituuka. Olireete ebyange mu biro ebiriba bisaanira. Koma lowooza ku luyimba olwo luddemu engiriyo. Waliwo ebiro ebisaanira. Yesu olwalira abantu beefuga, Yesu olwalira abantu balya bulungi, Yesu olwalira abantu bafumbirwa, Yesu olwalira abantu beeyagala. Naye waliyo ebiro byo gwe gumira ku ye, gondera Katonda. Waliwo ebitundu byayimba, sikwata nnyo ebitundu naye omuntu bw'aba ayimba nzibiriza n'empuliriza. Mukama gw'olimanye ebyange. Katonda leka amanye ebyo. You don't care about people. Why are you so much concerned about Mama, it's about God. Wano Isaaka yali alina okulondawo bantu oba Mukama, Misiri oba Mukama.
Yali alina okukola choice. In obeying God, there must be a choice making. Hallelujah. Tugenda kubaba mu kisanga tugondedde Mukama. Mu nsende y'abalamu. Tugenda kubeera mitwe. Bayibuli bwegamba nti oliba mutwe so si mukira. Temala kwogera bino bye tusaba ebyekiyaayo. Mukama yagamba tugenda kuba mutwe so si mukira. Ebyo byongera naye ogonze kyenkana ki? Condition egikutte kyenkana ki? That's why obitontoma wabikwata mutwe. Waliwo abantu bakwata ebyawandiikibwa muganda wange nga mu ddakiika 15 aba yakasuula haya ennyiriri nga 40 naye nga zonna ziri mu mutwe nga teri gyateeka mu nkola. Buli Mukama wagambira nti onoobanga mutwe aba alina kyasoose okugamba okugondera. Amiina. Aba alina kyasoose okugamba okukola ki? Munzizeemu amaanyi mpulire nti gye muli. Haleluya. Waliwo olunyiriro lw'12 eyesula yonna gisome yonna eya 26 naye olwokutaano olwo njagadde mulabe ne Ibulayimu era yawulira eddoboozi olw'12. Isaac sowed. Somebody say he sowed. He sowed seed in that land. Which land? The land where he was a foreigner. The land where God told him to stay. Don't depart from this what? This land. In that very year, Isaac sowed his seed in that land. And in that year, he lived 100 times what was sown. And the Lord blessed him. Ensinga terimu mmere. Bw'oba osomye ebyafaayo ennyo ng'ogenze mu maaso. Waliwo enjala yaleetebwa drought. Drought kye ki? Ekyeya, teri nkuba. Emyaka gyonna enkuba nga tetonye. Mukama n'amugamba tova wano. Mukama n'amugamba siga. N'addira ensigo ba wheat, ngano, babijanjalo whatever. Bayibuli egamba wakati mu pereketya w'omusana. Isaaka n'agondera Mukama. Olwaleero bw'ongamba nti siga ensigo wakati mu mwezi ogwokubiri, January ogwokubiri, nkulaba ng'oli mulalu. Naye once God says go and sow your seed, and I happen to obey the voice of God, no matter no sign, no symptom that the rain is coming, but I simply obey. It's not about symptoms and signs. It's not about the weather. It's not about the climate. It's not about the changes. It's about the voice, hearkening to the voice of God, obeying his voice. He obeyed. He obeyed. He obeyed. Nagonderani nasiga. Bible egamba in the same year n'akungula 10. Bw'obanga olina obudde bwo n'onoonyoleza n'osoma bonna abantu bali bakabanga Ibulayimu alina byonna. Essula egyegenda Abimeleki kabaka w'ensi n'atuka omugamba nti tuveeni kubanga otusukkulumye ojja natuwamba. Teyamugobanga tamusobola bamwegayirira bwegayirizi ne bamwegayirira nti tuveemu ssebo ne bakola naye endagaano tukwegayiridde ng'omusajja Bayibuli egamba he waxed great n'asukkuluma kubanga yagondera ani. Kyokera omuntu akunanya mugajo onogondera Mukama. Kiki kyowulira kyotogondera Katonda? Mukyukire munyumyemu eddakiika. Mugamba obuulyawo gy'emigga egikubwa, obuulyawo bwe bwavu obukuluma, obuulyawo bwinze endwadde ezo ze tulaba, obuulyawo kyova oganya okugenda mu maaso. Teweetaaga wannabbi gundi, weetaaga kweggalira mu kasenge okola endagaano ne Mukama. Omugondere, mwogereemu. Ddayo ne mukyalawo mukwatagane, ddayo ne maama wo, ddayo n'abaana bo, ddayo mu kasenge omwo. Mutandika okusalawo gondera Katonda, mukole ekyabalagira. Mugenda kulaba munyenyeko muge mwami Muteesa, ddayo wa mukyalawo, mugenda gondera Katonda. Alina kyabalagira okukola ne mugaana. Bw'okimanyi nti Katonda ayinza okuddira akantu k'olina akamotoka ako n'agamba nti kasige mukuumi. Wuliriza, bw'ogonda munnange aba alina paaka y'emmotoka nnamba, bw'ogaana n'osigala naako ne kakaddiwako. Katonda ayinza okugamba okusiga ezo ssente z'obadde okuŋŋanyiza kapito. Mbalabyeko omuntu najjanga akawanaga Mukama ŋŋambi badde nina emitwalo 8 naye Mukama ŋŋambi siziteeka mu bizinesi nsooke nzisige. He sowed in that land.
enjala emuluma muntunulire mwenna muddeemu emuluma ensigo agifunye yandibadde akolaki kuwonya ki mukama n'amugaa togirya gisige katonda ali trick ebintu bye tebifaanana bya bulijjo listen katonda ebintu bye tebiringa by'abantu tebibeera easy tebibeera bye mumanyidde it's not a normal way. He will come and like he's opposing your idea. Yeah? Most times when God speaks to you, brother, he wants to bless you. He wants to take you to another level. He will be contrary to your ideas, contrary to your plans. Agamba kakati eyo simmere yakulya kirabika kola yafunyeyo abange Rebeka mukyala mukiwedde twafunye emmere ya nnaku 5 kati twafunye endere batuwadde endere 3 ngolo bamaze ennya tebali n'agamba temugirya musige n'agamba mukama teriyo nkuba teriyadde kireera bw'omusana nambye it's not to eat it's to be sold. The Bible says you obeyed God and sold in that same year. He leaped 100-fold. Somebody say amen. Blessed are they that are ready to obey God. Praise the Lord. Hallelujah. Waliwo omuvubuka omulala bamuyita Peetero. Peetero oyo naye yali alina okugondera Katonda. Bw'oba osomye mu Luka 5:5 Peetero yavuba bafuba ne bagezaako engege zaagaana. Era wanaagamba mu Luka 5:5 Peetero addamu Yesu ng'azze yasooka n'amuwa n'ekitiibwa. Yesu abagamba, you know what? Cast your nets. N'amugamba, look at me. Yaddamu Master. Akagamba ako kali kamulaga nti champion nnyo. Master. Simon replied, we've worked hard all night long and caught nothing but at your word. Somebody say at your word. Somebody shout and say at the word of the Lord. At your word, I'll let down the nets. We want you to go in there. Twatawanya ekyo kyonna twavubye twakoze buli kakodyo k'ennyanja kuba tukamanyi twali bafu tetwakwasiza yadde akagege yadde akamukene naye olw'okubanga oyogedde olw'okubanga kigambo kyo we will let down the nets. That is obedience, obeying God's word. The theme today, obeying the word of God. Katonda agenda tandika okwogera n'emitima gyammwe ku bintu ebizibu ennyo. Ekiro kyonna wavubye mu nzikiza engege mwe zitalabira n'olema okukwasa. Ku ssaawa 6-7 ez'emisana ekigambo kya Katonda kikulagira okuddayo osuula obutimba. Togenda lwa budde, togenda lwa nnyanja kugimanya, ogenda lwa kigambo kya Katonda. Kubirako Yesu engalo ez'amaanyi. Waliwo abantu abatudde wano Mukama ngamba okwogera ekigambo kino. Mu nnaku eziddako ntono agenda kwogera naawe ekigambo naye kigenda kuba kizibu. Kigenda kuba kizibu. You have to be very, very vigilant. Agenda kuleeta ekigambo kijja kujja tayinza n'obutakiisa muntu kijja kujja kikwekkatemu eppa naye nga kizibu. Naye wulira bw'ona okigondera n'okikola egenda kuba ntandikwayo mu kugenda kuleva eddako toliddayo kuba kyekimu. Katonda agenda kukyankalanya by'omanyi by'obadde omanyidde ebintu ebyo by'omanyidde simanyi Mukama mpaggulama naye mpulira ekigambo. Agenda kukumesinga round ku kyobadde omanyi ng'obadde okwata kkubo lino agenda kukulagira okukwata ekkubo liri. Obadde omanyidde bikola bwoti agenda kukulagira obikola bwoti. Naye bw'anaakugamba n'ogonda n'ogamba ati yogwaga I'm going to do what you say, you are going to experience a fundamental change in your life. Njogedde ng'asaaga, njogedde mu ddoboozi si lya bannabbi nnyo erinyola ensingo, erinyola eddoboozi. Njogedde so smartly. Get ready. God is going to give you an assignment, and soon He's going to order you to do something very soon. It's not going to be so easy. It's going to be so tough. But wait. Praise the Lord. Somebody say amen. Gamba kocha amen. Bameka bali ready okulya eddoboozi.
wanika omukono gulemeze. Mukama ansabira abantu bano bawe ekisa. Munaku entono eziddako ogenda kusukuma ekigambo kyo eri obulamu bw'omuntu ono, eri obulamu bw'omwana wo. Naye nkusabye Mukama, muyambe nawe ayitewo, muyambe nawe awangulewo. Tekigenda kujja nga kyangu, naye at your word they will obey. As he obeys, a result, powerful results are coming. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Waliwo abantu bangi nnyo betweyimiririza mu Bayibuli muno, sijja na kulisoma obudde. Naye ebyawandiikibwa bino biwandiiko bitwale. Bassekabaka ekisooka essula 17 ojja kusomawo olaba omukazi oli eyali Bassekabaka ekyokubiri essula 4 olusooka paka ku lw'omusanvu. Waliwo omukazi oli namwandu eyalina akasumbi ak'amafuta. Mwana we baali bagenda mutwala nga muddu nga bimusobedde, baawe yaleka amabanja omukyalo we. Naye ebigambo nabbi byamugamba nga tobirabamu sensi, naye yali alina okugondera ekigambo kya Katonda. N'agenda yeyazika containers akatinyenyenyenyo ng'akacupa ako bwenkalaba nga oilo twalina. He had to go out, borrow, yeyazika ebisumbi n'amatogero n'amapipa amanene nga talaba na bwe biyinza kukola mwenna mutunuulire. Waliwo oluusi Katonda lwayogera naawe gwagenda okwogera naawe mu nnaku entono, togenda kulaba bwe kigenda kukola, kuba tewali muzungu, tewali agenda kuwa kapito. Tulina mu COVID, naye bw'onookola Katonda kyakulagidde, you are going to see. Ono omukazi teyalinawo how scientifically, geographically, historically yali takiwuliranga nako engeri gye kyali kikolebwa. Omuntu omu n'agaggawala okuva mu kacupa mpaka kacupa. Nabbi n'agamba nti olina ki mu nnyumba? Musome ssuula eyo. Olina ki mu nnyumba? Nti wozi ninayo akacupa katini kalimu otufuta. Nanga kakati genda weewolereko amapipa n'amatogero n'ebintu ebinene, konteina ennene. Tandika oddira akacupa otwo otufuta tulimu ng'otulula oteeka mu bipipa ebinene. Biologically, mathematically, historically, geographically, yogerayo kyoyagala kyonna kye wasoma. Tebirina we bikola nga kano kali ka miruzi meka kano wangi tekaweza miru 3 330 meals. Look here. And now he says borrow. N'oleeta olujjolo lwonna ne lujjula amakonteyina agalimu liita 14. Tulina wali tanka za liita mutwalo. Naga gwe bw'oba ozifunye ddira kano akacupa ng'otulula. N'atulula alabika asiiba tulula n'akoowa. Mutabani we n'amukwatako naye nga eyo n'ejjula n'erimba. N'agenda ku ndala nga tegaggwamu. Historically, mathematically, logically, lugandatically, anatomically, magically. Teekawo kyoyagala. Architecturally, tekikola. Gambako nti tekikolangako. Akacupa kano okujjuza amatogero n'amapipa ne crest tanks zonna. Gambako nti Mukama w'amaanyi. Bw'omugondera kyogere gamba ndi Mukama bwe naggondera ogenda kundaga ebinene. Kyogere n'amaanyi nti ogenda kundaga ebikulu. Kitange n'emmange bye batandaga mugambe nti ogenda kundaga ebinene. Gavumenti ya Uganda byetesobola kundaga ogenda kundaga ebinene. Gavumenti ya Amerika byetesobola kuntuusako kyogere n'amaanyi nti ogenda bindaga. Gambako nti amiina. Kugondera ddoboozi lyani? Gamba neighbor nti muganda wange gondera eddoboozi ly'onoowulira. Senga nali namwandu nze saanditawaanyi. Bannange abatuukirivu we muli naye nze mu butuukirivu eyo siriiyo. Si buwezo obutuukirivu obusobola okugonda n'enkwata akacupa n'engenda ngamba neighbor mpeeyo tanka naawe mpeeri. N'entandika okukola ebyakanyabasi eby'obusiru ddala.
awo nali siyitawo bayibuli gani mu butuukirivu mwe tunayima okukola ki okunywezebwa naye nze Kaweesa awo nali siyitawo ne balina omukisa bagondera eddoboozi wanika omukono gani nti weebale Mukama ekisa ky'oteeka ku bantu bo ne bagondera eddoboozi lyo nange Mukama mbalira mu abo mpe ekisa ekyo ekisobola okugondera buli kyondagira mukubireko mu ngalo zivuge oyo omukazi ddayo mu 2 Kings chapter 4 from verse 1. Read the whole chapter. Then you can also read 1 Kings chapter 17. A widow and the family. Omukazi oyo yali mu kiseera ekyenjala. Nabbi naye yagenda gyali bamuyitanga Elisa. Elisa oli awedde yali owa Eriya. Katono ow'okubiri yali waani? Welisa nabbi omusajja wa Katonda. Yamugamba nti ono yali Eriya. N'amugamba nti genda ewaani ewannamwandu gye naakuliisize. Naye waliwo logiki awo mutunule. Nabbi bw'atuuka mu nnyumba y'omukazi yali asigazzaayo ndowooza era obutta bwali bwenkana ng'akacupa kano. Byonna bifaanagana nga buli obuwunga obwa muwogo bwali bulinga bulaba akacupa. Bw'amugamba nti mukazi gw'enjala enzita namugamba nsigazza mukankakulageko nabbi. Namugamba bw'atyo bw'ayogera Mukama nti kagoye nkalye gwe kagoyere nze. Bw'onongoyera n'okampa mu nnyumba muno temuliddayo kulabikamu ki njala. Tuddeyo wali logically mentally leeta koyagala tebiconnectinga tebikwatagana. Engeri gwe gyoyagala nkuwa akatawera half nga n'omwana wange tannalya naffe tugenda kulya kano tufe bw'oŋŋambe nkuwa olye nfune emmere ennaku zange zonna. Logically automatically kubirako Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Bannyabo ne bassebo byonna bino mbyogera naye nga mbasa ku kigambo kimu kugondera Katonda ky'abaakoze eki. Munyambeko abatuddeyo Katonda kyakoze eki kyakulagidde tugondera Katonda kyakulagidde. Bannyabo ne bassebo tugondedde Katonda wadde emirundi egimu tulemereddwa. Naye waliwo ebintu bye tukola nga tugondera bugondezaani Mukama tugamba bwe tuti tukyali ready tukyeyongerayo okugondera twongere ekisa tugondere ddala. Wanika omukono gwo nga nsaba ebigambo bino. Mukama nga tukyali balamu tuwe ekisa ekyeyongera okugonda. Ebintu ebimu bizibu tekisoboka kugonda nga bwe kyetaagisa tetusobola tuli banafu naye ekisa kyo kitubeere tugonde. Yengeri yokka gye tugenda okusinkanibwamu yengeri gye tugenda okugetting our needs met as we obey and hearken to your voice. Lord, help us. It's not all that easy. We need you, Lord. We need you. God will not perform so mukono gwo tagenda kukolera okujjako ng'osoose n'okola ki. Sirina njiri eno esuubiza gye muwulire no mu revivals ne babaga Mukama mwina agenda bakolera wiiki eno tamala gakolanga mulalu tadiibuudanga mulalu. Omuntu asobola okuggwa wano eddalu eddakiika 2 n'afulumya bino ebintu ng'agaba. Katonda si bw'akola. Waliwo omusajja omugagga gwe baayogerako eyagwa eddalu ng'ali mu mmotoka yaavuga omutwe ne gukyankana n'omulundi gumu tabapakinga emmotoka yalina ssente mu mmotoka nga zijjudde mu kisawo n'atandika okuyola ng'akasuka kubanga omutwe gukoze eki. Katonda si butabufu wa mutwe tayoolanga bw'akasuka alina condition. Amiina. Omuntu yenna bw'akubuuliranga enjiri n'aga nti eno wiiki Mukama agenda kukola Mukama agenda bagagawaza Mukama abatwala kuleva eddako naye n'atakulaga gwe engeri gy'olina gunda n'atakulaga nti ajja sooka kujja kuteekateeka Mukama na kigambo ki ajja sooka kwogera gy'oli nti kola kino nsooka enkola ekiri bwe katabaamu ako yaba akulaga nti Katonda mulalu. Katonda takola nga mulalu. He's not a magician. He's not a magician. Takola magic, takola bufuusa.
edda nanyumirwanga nnyo nyaawo kowina walingawo paka yadyawo naye dda nga tusoma mu primary Lubaga walirangawo omusajja bamuyitanga Kyando ng'akola obuti okitegeera ng'alaba yakawala kali anakagajja ng'ozaala eggi nze atali nkoko nzazooze oŋŋamba otya ninzaala eggi temulaba nti ebintu ebimukulimba kwennyini n'asooka ajja bw'ati n'akwata mu lugoye lwako munda n'afuulafuula ateekayo obuti eno n'ayisa omukono omulala ne pulu ne ligwa nemugamba maama ono omusajja maama naye nga omwami oyo yamala n'alokoka n'atukyalira ku kyaki ennaku ezo n'atugamba engeri nti eggi yajjanga nalyo n'obuti yajjanga nabwo n'akwata abantu 7 bonna ne batalaba bwe yalisonsesa n'akola Kyando Katonda si Kyando mwabasabira abantu mwabalimba abantu ne mubalimba ekiro kyonna muzoofa naye kye Katonda agenda bagagawaza genda weetooloola ebbanka genda nankaniye ebyo byonna byakifuusa na Kyando Katonda ye Katonda ayagala abaana be bagondere kyabalagira bagamba ntereeza obulamu bagamba ntereeza kino bagamba naakola bwenti ng'okoze bwenti bw'okikola Katonda n'asooka kka mu kitiibwa gambako nti amiina haleluya tubalabye bonna abasajja be tubalabye bannamwandu okumanya Katonda alina ekisa naye talina kisa kya busiru ne nnamwandu ateekwa okubaako kyakola nze Kaweesa mmanyi okgenda eyo ne ndaba nnamwandu atalina ayamba ne nkwata bukwasi mu mpale ne mmuwa Katonda si bw'akola ne bw'oba nnamwandu nga tolina kw'olina you make sure you fulfill his condition first ekyo ekisa eky'obuutta ekyakaweesa takirina bw'omala gadiibuuda Katonda si bw'alize conditional God sometimes praise the Lord gambako ti amiina agamba nnamwandu ntegedde sitole zo zonna nziwulidde kogenda okulya n'omwana w'omufe naye nga toyagala kufa ddira olina kawooli in other words naawe wadde oli nnamwandu yiga okugaba yiga okusiga kubanga batalina mwagala mufu abalina buli kaseera mugagga atuwe Katonda agamba this time si mugagga yakuwa ddira kw'olina kagabe bisobole okukolera ky'oyagala gambako ti amiina. So as you obey that voice, you obey that word, the Lord in return will do mighty things for you. Amen. Hallelujah. Njagala fena tuyimirire ku magulu gaffe. Hallelujah. Nzikirizanga abantu abadde mu ruumu eno muwulidde ebigambo bino. Malidde ku kigambo ekigamba nti Katonda talina ddiini era si munnaddiini. Kyovula bajja ne mu bannamwandu n'abalagira ebyokukola bwe baba baagala okumufunamu n'okugenda ku leve eddako. Kakati okuva ku mutaali wano paka ku mukulu Katonda ng'oyagala akole ewamu akole mu bulamu bwo. You must know that he is a God who went to the widow. By the way, 2 widows. Ntera okweyita ow'ekisa asinga Katonda nti nze oyo omukazi sandimuliddeko kamere. Kati ekyo ekisa ekyange kya busiru kikyukuli. Ekisa ekyannamaddala, do hearken to my voice. Do what I say and I'll do what you want. Even more. Kiki kye weetegese okukola? Are you ready to do what God will command you to do first? I don't care whether you are poor, whether you are younger, whether you are not listening, but provided you are created, you are human. Take emikono gyo mu bbanga. Ogenda kukola obweya mu maaso ge. Yesu Bwana mpita nange. Owulira okuwuliriza eddoboozi? Sibawulira. Zibiriza amaaso go. Manika emikono kyogera omulundi omulala nti Bwana mpita. Sibawulira. Bijjemu omuzannyo. Zibiriza amaaso go leero serious.
sibawulira temuli ready eddoboozi lyo bwe linayongera nange mu kintu kyonna tewali ali special tewali yagambibwa buli sekinomu Katonda ayagala okuwonya ayagala okugaggawaza ayagala okusonyiwa ayagala okuyamba naye olina okuwulira eddoboozi Mukama ogenda kusabira oluganda olwo Mukama muwe ekisa kwata omuntu oyo mukwateko okujjako ng'alina kyakola tandika omusabira mu bigambo byo owa lefuti n'owaddi omusabire owa kono n'owaddi ogamba nti Mukama muwe ekisa omuntu ono akwetaaga sinongerero yakugenda musabire Katonda amuwe ekisa si byangu okwerekereza akagoye k'olina n'okawaayo okugola n'omukono ku nnyanja ng'amazzi gasobole okukola ekkubo okukugonda lowoozayo ku bantu abagondera Katonda n'okubata ejjinja ogenda otegoliyasi ng'emmundu zimulemeddwa okwo kuba kugonda n'ogenda okuba ku ssaawa 7 ez'emisana ng'ekiro mu nzikiza engege ezaagaanye sabira omusajja oyo sabira oluganda oyo yawangule wiiki eriko test the next 2 weeks are full of tests to many people here waliwo abantu abagenda okubeera tesitedi Katonda agenda batesitinga agenda kwogera nammwe agenda kuwa sediment naye tejja kuba nyangu kusalidde andalabashikarababalabashanda anderebeleribyoboboshikarabakoshantarabababasha rekeboboboshantakarabababashandu andalabababababayazikarabababasanda rimokoshenteterereribyoroboshika In Jesus' name we pray and say, Amen.